customer. Ikulu kachiga. Je walisema. Oira mirimo gino. Kati nada mu mirimo gino kati kanika computer. Kachiga. Yesewo. Computer enene. Ejire ye chikola mu kunyechankala nyamu kusoko jinkebero nkobero obuzibu obugirimu. Kale kati computer eno. Ndabye obuzibu bwayo yetaaga mu Windows mpya. Windows mpya naye wano teziriiwo. Diriwa. Ziri mu town ino zikima mu town. Zirete nsteekemu. Windows edo tidetagisa kujja mu town. Nina mukwano gwanga asobola okola ku nsonga da Windows. Naye kitakuli. Bana azikoledde. Ozireta on nenziteekamu. Sawo sente. Kale wazira buzibu kachiga. Ewe bale. Windows. Yesewo. Mukwano gwanga ono aida kubinkolera ku bino. Kitakuli. Wanyiso. Wabulira wa. Ngandi eyo. Emirimo jimpuba. Emirimu gigamba ki? Emirimo mirungi. Naye wabula. Unajebale. Ate. Jebale se. Kale se. Ate bino oyagala mu sente? Waize mu biro byo. Yenze nkula bino olaba. Ati mukwano goyayira mu bino byo. Kati bino bye tukola. Jebale. Kale. Info wa makanika. Yankuba kantu kano kafuniye mu obuzibu. Ate butya. Kano toka idi. Oyagala nkwe mu sente ka computer. Ka computer. Nkwe mu sente. Oli mulalu. Sente dachi. Ate. Kafu kono na ikamuko kafuire. Ate olwaki okalesewa. Tikali kukola anti makanika ankobye. Kenda Windows mpyaka. Windows kati. Ati yankoba ali kwenda kujja mu town. Agende mu town alete Windows. Ba mujona. Indi kwenda onkolere Windows. Amadini segagale nikubona nendo pime Windows etamuno. Abino sigegano. Kwekiba kyetagisa sente ndinado. Sigegano nawe beramu. Nakitakuli wabachi. Yenda kumbuzabuza abantu bali bajja kundibira bwerere. Nkolera amadini sante. Agenda omutwalira akutere bino sibye byaffe bino sigegano. Munna mukuru. Esente diri wedange nja kukuwankolera amadini sante. Kitakule sigegano. Dira dindi. Ndira ye wa makanika dayo. Ondira ye wa makanika kitakule. Dayo banange kitakule. Zikankole emirimu naye kitakule banange. Kale ngabwo ndi musaba muna.